Eyali omuwolereza wa Gavumenti Joan Kagezi yafa mu mwaka gwa 2015 ng'ennaku z'omwezi 3 wano mu Kampala ekiwaatule. Abatamanya ngamba bano abamusindirira amasasi agamujja mu bulamu bw'ensi eno abagambibwa okuba bayeekera ba ADF nga kati gikunukkiriza okuwera emyaka 8 bukyanga onagibwa mu bulamu bw'ensi eno. Okusinziira ku Yoweri kaguta Museveni buhabulwa bw'abadde mu lukuŋŋaano lw'okujjukira omugenzi ono olubeerawo buli mwaka ogw'omulundi ogw'omukaaga emunyonyo, ategeezezza ng'abaakola obulumbaganyi buno abamu nga bwe batandise okukisasulira naddala aba ADF, ng'era ono ategeezezza nti babakolako obulumbaganyi mu Kongo gye baasenga. You call it what? Plenary. You have small meetings, then in the end you have the big one where you all are. So if there is a plenary conference of the dead, we shall all meet there. You killed me unfairly, I die, but in the end, in the plenary, we meet. Why did you kill me, you man? Support the orphans. So in the case of Kagezi, first, we have punished ADF because these fellows who killed her were from ADF. And do you know what we have done with ADF? And we are not yet finished. We are really... Ono agambye newankubadde beemulula ne baddukira mu mawanga ag'ebunaayira wabula ke bubeddi baakubanoonya okusasulira ekyo kye baakola. Are living abroad, but I think that does not stop us from exposing them, whatever the complications, or using any methods to get to them. Pulezidenti wano wasinze n'ayanukula omulanga gwa ssaabawabi wa gavumenti gwaludde nga lagenda gavumenti okulaba nga abawabi ba gavumenti bonna bagibwako omusolo ku nsimbi ze bafuna kibasobozesa okubongeramu amaanyi nga bakola emirimu gyabwe. I don't know about the judges, but some of the lawyers, they like a bottle of beer, and I have conveniently put something on each bottle. So they will pay tax voluntarily. And then the cars you are talking about, they use fuel, and on every liter there is something. So actually we are going to a percentage. And my daughters, the female prosecutors, bagala nnyo to perfume. They like perfumes. So I have something on the perfume. So they are really requiring for nothing. Omuwaabi wa Gavumenti Jenny Francis Abodo ategeezezza nga bwe beetaaga etteeka erimanyikiddwa nga witness protection okuteetera n'okukuuma abajulizi ababa balina obujulizi obw'enjawulo misango egitali gimu okuba nga bakuumibwa butiribiri naddala misango egya nnaggomola. Our Oyima office was set ablaze just immediately after Christmas. The assailants collected together files and computers and set it ablaze. Therefore, our security budget needs to be looked into so that we can secure the security of officers and property. Jenny Francis Abodo era ategeezezza pulezidenti nti ensonga y'abantu abali mu kkobaane ery'okubuzaabuza amabaati g'abantu b'e Kalomojja agikutte bukannabwala era pulezidenti n'amutegeeza nti buli omu eyali mu kkobaane lino ateekeddwa okuvunaanibwa. Lately, we are dealing with cases relating to alleged misappropriation of iron sheets meant for the Karamoja region. We are working closely with the Director CID to ensure that all the culprits are brought to book. Your Excellency, we have other operational challenges, like despite the magnitude of our mandate, many of our priority areas have remained largely unfunded and underfunded. But the economy is growing. Now, our big problem now is corruption of public officials. This is the one which is slowing down our rate of growth. And I'm glad you are very harsh. Jenna Bodo said so. Those people must go to jail, must lose opportunities of leadership, but they must pay back everything they have stolen.
Omukolo guno gwetabiddwako abalamuzi, abaaliko abalamuzi, bannamateeka, abanoonyereza ba gavumenti okuva mu poliisi, mu magye, ssaako n'abalina obumanyirivu mu kuwolereza emisango egya nnagomola. Ate ye Ssaabalamuzi Alfonso Kigamoyo Winyiddolo agambye nti ebyetaagisa ebimu babikoze nga gavumenti okubongera ensimbi, wabula ekitongole ekinoonyereza ku bulizi bw'emisango mu ggwanga mu poliisi kye kisaanidde okuba nga kivujjirirwa ensimbi okulaba nga kikola omulimu gwabwe olwo basobole okukwata bulungi nnyo abamenyi b'amateeka nga balina obujulizi obubalumika. I hope organized crime is one of them. Drug trafficking, human trafficking, money laundering. But it's also our prayer that the capacity of the police investigating arm is strengthened. Joan Kagezi ono bukyanga afa mu mwaka gwa 2015 w'ofiisi ya Ssaabawabi wa gavumenti yatandikawo olukuŋŋaana luno olw'okukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu naddala ezikwata ku misango nga gino egya nnagomola, egy'obutujju n'emirala, ng'era guno gutambudde ku mulamwa ogugamba nti okukolaganira awamu okulaba nga balwanyisa n'okukomya emisango ng'egy'obulumbaganyi, obutujju, okulaba nga gikomezebwa mu ggwanga. Nze Omulangira Junju Moses, KTV Amalindirire.